Waliwo olutalo olwaba luseemu bawagizi ba Shiba Karungi, be muyita ba Shiba Holics, abeeyawuddemu ebitundu ebibiri oluvannyuma lw'omuwala yafidde ensambya mu ddwaliro gwe bayita bamuyita Shiba Nax. Okusinza ku bigambibwa bye mpuliddeko ne bye ngoberedde nti omwana omuwala ono abadde fan, a staunch fan, abadde fan nnyo, abadde muwagizi nnyo owa Shiba Karungi. Mbu yalwala n'atwalibwa ensambya mu ddwaliro n'atasobola kumiitinga expenses za ddwaliro. Bw'atasobola, bw'alimu okumiitinga expenses z'eddwaliro, bambi yamaliriza afudde. Abawagizi ba Shiba bavuddeyo ne batabuka, abamu ne banenya Shiba Karungi nnyo. Mbu yalemereddwa, mbu olw'okuba yalemereddwa okuyambako ku fani we, staunch fan, okumuwa ku ssente asobola okuba ng'akiryalinga bills ezo asobole okubeerawo. Nange mbuuza ekibuuzo nti abayimbi bali responsible eri bafani baabwe oba? Nti kibuuzo kikulu, mukinzire muti fani w'omuyimbi bw'alwala kikakatako omuyimbi omujjanjaba? Naffe tuna abayimbi betwagala nga tuli bafani baabwe, bwetuba tulwadde balina okutujjanjaba, kibakwatako? Abantu bo ojja kuba ekirowoozo kyo bansaawo mu comment section. Abantu batabuse bo ne bagamba nti omukulu ono bamunenya bafaani be, abamu bagamba munenya babwere, abala bamunenya nti yakoze kikyamu ekyotadduukirirako faani we ono eyafudde, omuwala Shiba Nax, era ng'omuli oguli ku social media ogwaka gwatabuse butabuse. Ekisooka kya byonna, abayimbi baine bafaani bangi naye babagredinga. Waliwo bafaani bafa abawagira obuwagizi n'ebayo bafaani bamwe babayita bakibumba kya gundi, kimala kibumba kya Shiba, kibumba kya Spice, mutima gwa kaloka siita, bwe bityo bye mutera okweyitayita, ebyo ebinyanya bye mweyitayita, which is good, nti omuntu wo olina okubeera die hard we. Kati enkambi ezo z'abafaani ng'abo zibaako n'abazikulira, ba Shiba Holics balina abakulira, and events balina, Spice Hardy Hards balina, LG Addicts balina, n'abasigadde. Kati ono bamunenya nti teyasobodde kujjanjaba staunch fan. Kisoboka asobola okubanga kuba bagamba mbu abadde close. So some fans with their artists babeera ba mikwano. For example, nja kuwa ekyokulabirako, abamu kuffe tuli mikwano gy'abayimbi nga tuli bafaani baabwe. Nze ndi mukwano gwa Karoka Sita, I'm a fan of her and a close friend, a very close friend. Mumanyi nnyo ebimukwatako na biki, not in the capacity of being a journalist, but ne music we ngomu kansamisa or watch together. Kati there is that people, they are those people. Ne yesu wano okulwala Karoka Sita zi atumena chimanya, my name is Vinyo Nistamukwe na simu nti owange nti no wechiti haa, because nganze Emma is none of her business okumanya ebyange. Okitegeera? Bw'amanya we that good, naye tekineetagisa mukubira simu mugamba nti ate Karoka. Okitegeera? Mba njagala nampa ssente nga mukoledde. Okitegeera? Nasasula nga mukoledde nga bwe tukyo kikola sometimes. So abalala babeera ba close kati ng'abo abakwasaganya social media pages, abateekateeka obagaba abayimbi baabwe, ebyo at a point. Anyway, sijja kuteeka komenti yange wano, simanyi lwaki teyasobodde kumujjanjaba, simanyi na byabaddeyo. Naye mu nkambi omuliro gwaka beyawuddemu banenya Shiba olw'obutasobola kujjanjaba muwagizi we. Kale, katugenderawo, nze wasse Emmanuel.